musibye mutya mugamba mutya olwaleero webukeredde nga buli muntu musirifu buli muntu ebigambo bimuweddeko olw'amawulire agasaasaanye aga mwana muwala oyo gw'olaba mu bifaananyi Sumy Sadurni nga ono abadde munnamawulire mukubi wa bifaananyi okuva mu ggwanga ly'e Mexico abadde akolera lupapula lw'amawulire olusinzire e France nga baluyita agency France Placer nga luno mu bumpimpi oyinza oluyita AFP era nga ono yakyaka nnyo biseera by'akalulu mu kwekalakaasa y'omu ku b'amawulire abaali ab'enkizo omukyala oyo gw'olaba Afiride ku myaka 32 ng'akozeeko mawanga ag'enjawulo yatuukira okujja e Uganda akozeeko e South Sudan, South Africa, USA n'akolako e UK n'akolako e Kenya basically abadde mukubi wa bifaananyi mulungi era ng'abaana abasinga abaatambuliranga mu kukola amawulire oba stories ezo ez'okwekalakaasa bonna babadde bamwagala era ng'abasinga bamunyumyako tewali kirala okuggyako okuba omuntu abadde omukakamu.